zerwa kubanziza no busungu ngankaye abenga ngo bebanzije yo jemba densirikide kwabatta situnkana ikande no terera gamba abatalu sunza sunza tilero no fa hotel ze kanjira mbarekera kitenyu ya konda muwe olo nange ne umuze mu kama mwecho mwe ya pero kisa yemwe speak service we munange nkwagala nyokwe ya fula chino
Mwenanga mwenbala wano mwenibadot.com bulungi
bwenabanga nkutte mweri ebyaleese mujja kuteekako wano ku 11 n'ekitundu wakira mujja kulaba nti sijja kuva ku mpewo na sekuyekayimbaka so mbebaza ne sekwebaza yenna okumwagala ate mbasaba mumwagale ate mumwagalire ddala kizibu nnyo omuntu okulowooza nti ye bw'atandika ajja kuggusa yekka si kyangu nnyo era omukyalo we kyemumanyiiko ekimu empisa weziri olwo kyamukubagiza wetaba na mpisa ewange tebasala ne bwoba mweru bwotyo nga bwoli ngaakaisa tewali tokwosinga biba bitabuse oyenze mpozi kyenyinza okugamba omuyimbi ono nga bwenyenda amangu gano njagala tugabane obugambo buno obusembayo obugambo buno njagala busoke bugende wa peace agi nti abantu bano oyinza okutuuka ekiseera omutima gwo ne gukugamba nti oli wakabi ekyamazima nga ddala oli wakabi oba nga oli w'amaanyi naye nja kukusaba ekintu kimu omutima gwo tigwerabiranga feesi z'ogenda okulaba wano olunaku lwaleero newankubadde nga siro otandise abantu bano be bafuula peace agi kyali obeera oli ku simba ogenda okuwulira ng'oli asaba akayimba ke kitegeeza abasaba obuyimba baba mummwe bwe bakasaba ku simba n'owa CBS awalirizibwa okunoonya oluyimba olwo muzungu David awalirizibwa okuteekayo ne lutambula njagala abantu bano batwalenga peace agi batwalenganga ekyo ekyamaanyi ennyo mu nsi oba mubulamu obwo n'akasembayo peace agi abantu bano tebayisanga omwami n'omukyala be nalabako nalabako omwami n'omukyala bakkiriza ne basowagana mubuwulirize bulungi obugambo buno bwe baasowagana ne baba nga tebakyasobola kwogerezeganya ne batuuka ekiseera nga bonna bawandiika buwandiisi tetuuye ku kyayi n'ateekawo akapapula omukyala n'ajja mutaddeyo ku dayiningi omwami n'akasoma bwe bityo ennaku z'omwami kitegeeza bali wakati mu kusikangana mu miguwa peace kyesaagala atuuke ekiseera wadde omuntu omu mu mmwe nga takyayogerezeganya naye ekyo peace saagala kitutuukeko baatuuka olunaku olumu ng'omwami agenda bweru omwami n'awandiika akapapula n'akateeka wali bulijjo we bateeka n'amugamba nti maama liita onza okusa ku makya ennyonyi tendeka maama liita teyakola nsobi yonna ku makya ennyo n'azuukuka nfuky okukoonaku taata liita bba n'awandiika akapapula taata liita zuukuka ennyonyi ekuleka n'akawumuzaawo taata liita n'azuukuka ng'obudde bwayise dda awo we baatandikira okuddemuku maama liita kikiwanku nagambye okumpi tennyonyi tendeka tebera wali okuteeka obupapula olaba saakuyise ekyo nno peace agi saagala kikutuukeko eri abantu bano kyenkudde nkugamba nti batwalenga ensonga buli gw'onoolaba olwaleero ng'azze ku mukolo gwo guno omutwalenga ensonga n'akasembayo kanono eri gwe kennyini waliwo omwami omu yali akolera kampani yakolerayo obudde nga buwanvu nga yakwata zikontrakita ezo n'azimba nga bamwesiganga mulungi omwami yatuuka ekiseera n'awandiikira bakama be nti okusinziira ku bbanga lye yali abakoledde ekiseera kyali kituuse nga kimugwanidde awummule
kampani ya musaba abayambe atema abazimbire yekizimbe kimu nabagamba no neda obudde bwebo ebbanga lyenkoze yeryo ne bamwegayirira nnyo yakkiriza naye mukukkiriza omwami gwe yakkiriza ekizimbe ekyo yakizimba mu ngeri ya gadibenga lye yazimba akubirira wabula kunguluka langi nanyiriza bulungi pisi saagala obeere ku mutendera ogwo bwe yamaliriza n'abakwasa ebisuubizo by'enju ne bamwebaza nnyo ne bamusiibula era abaali wakaawe nga kitutte ebbanga ne bamuyita okujja ku pate eyali emusiibula mu butongole bwe yatuukawo ekimu ku birabo bye baamuwa baamuwa bisumuluzo bya nju era ne bagimulaga ekyo ekizimbe kye wasembayo okuzimba kyekirabo kye tukuwadde ku bbanga ly'okoze naffe bagenda okulaba ng'atulika ng'akaaba ne balowooza nti akaaba abamu essanyu libakaabya kyokka ng'omutima gumugamba nti oh my god ebbanga obwerufu bwe nalina omutima omukozi gwe nalina ebintu bye nakolanga mu bulambulukufu mu bwesimbu ate enju gye bampadde yeeyo gye nakola gadibenga yaliko ebikyamu naku ye yali emukaabya nga yeezimbira ebifu pisi age ofangayo nnyo ennyimba zo ze watandikirako n'owunzika n'ezo tekinakufuula owettendo mu nsi mwebale nnyo mwebalire ddala munsonyi bannange mwekubireko mu ngalo okubeera nga mumwagala ekino kikikiri ate ne neebaza ne pisi age okuba n'empisa kubanga mbadde n'abantu bangi ono waliwo ne gwe nnali naye ali Australia bamuyitanga owamumujjukira bamuyitanga so yayimbako n'akayimba ne King Saha nga bakayita nti King Saha nziriramu obuyimbo bunyumi muwala we bamuyitanga Lady Butterfly oyo naye nali menta we so ne ali ono tuvudde wala naye namusanga mwana muto bw'ati ate n'abeera n'empisa talina w'abeera talina kyakola n'atakola ki n'atampita ekirungi kye mwagala kajjukira ajjukira tayinza kukola kintu ng'amanyi kiyaye fe tumumanyi nga kiyaye ne muwala wange naye tayinza kugira ati Fatuma ali wano n'atagamba Fatuma jangu nze amanyi mpomerwa nnyo empuuta amanyi mpomerwa nnyo empuuta naye walugira agamba jangu oboolyawo ng'akuyita ng'akufumbira empuuta nga nnene bweti ng'akuwanga ekulemera nawo oyo omwali era nsobodde okola ki kali kuse Fatuma gwe mannya gwe ne neebaza omukulu ow'enkofiira weebale nnyo ne madaamu oyo yagambye muyimbi n'omukulu bannange mwebale nnyo pisi agi kwebaza okuba n'omukwano ne banno bonna bannamisinga mbeera ndyawo nga mbalaba eŋŋamba omwana ono ajjukira ekintu kyenjagala okusaba pisi agi ensi tolinda nga kkola bingi nnyo ekyo ekitono mukama kyakuwadde sooka otandike n'ekyo tolinda nditwala bingi mbadde enteesa tunyigirize ffenna abaagizi be tulabe nga pisi agi akola lonki okusinziira ku nnyimba ezo nga bwe nziraba nsaba busabi ebisigadde lonki eza serena zonna tujja kola ki tujja zikola naye mbadde nsaba nze temutwala bubi naye ennyimba ziizo zirimu kkumi akoleyo lonki esobole okumutuushinga okugenda mu maaso tumuyambeko bannange mwebale nnyo mwebalire ddala nsaba okufuna espiriti owababa otuweyo obugambo bubiri nga bwe tugenda mu maaso twazze kwemanya mpolampola tujja kwerondamu mpola bannange nsonyiwo nnyo bagasiaba naye tujja kunsonyiwa olulimi lwerwo babezza bunongoosaamu kato naye nga ndi musanyufu nnyo bannange nsanyuse nnyo nsanyukudde ddala nkwe muganda wattu mukulu katonda aba yeetaaga n'amuyiwako feva n'abeera nga afuuka owakabi okusinga waali eyo ensonga bw'abeera ng'ayeyongeddeko okusingako awo ate gye bujjako ayinza okufuuka nga bamamafiina obaoli awo mwebale nnyo mwebalire ddala amanya n'eddoboozi jamiru kasozi pisi agi webale kwagala bantu nammwe nsaba mumwagale bannange.
Eh,
Amanda nakazwa Beatrice na ndi friend wa Peace Agi. Bigenda mulungi nze nkuba amasimu TV ezisinga eza kadongo kamu kati obudde muno bali mukuba kadongo kamu kati fetubera ku masimu esimu osobola okuyita mba nange naye olina kulemerako obera ne simu ene ya touch okilikinga mirundi asote kamwe nambe eyo okilikinga mirundi ebiri fetoda yeri ate mukollo gonti atono onyeje okubako obaya munu ogenda bugenzi ngo okilikinga joko mu kulemerako bakuwa ere baba kuwate cho ulirako bakuwa ne bakubera kali ko ne bakusukuma ne bakugamba kirinda ko ogenda kuatibwa no kuatibwa no saba kayimba ka peace agi why not kati batugamba no tugamba soko oluyumbe oliyimbe mu bamanya mukuya ne mugamba ha obalu no lugenda utya taito ezo zikusumbwa sumbwa no manya taito tikanya chimu kukola no tani ko kusukuma gamba soko yimbe no soko kokoka kanya chimu kukola bambi no mugamba keko kenjagala kwe kabaka ganyi nonyezo muyimbi oyo kwato wefula nti omumanyi toba muganda wo wefula omuntu obuntu ayagala oluyimbo olwo nti lwakunyumira n'olusaba balukuwa naye nga peace nze nja kukola kye nsobola mu busobozi bwange kubanga Allah akyampadde omukisa kizibu kya kuba ku radio oba ku TV ne siyitamu era abamanyi bambuuza nti maama boss okikola otya olumu nayita maama boss akubaga emanya ag'ensinga okozesa ge gange naye era oba owulidde amanya ga sisita wange nga neeyise n'asubuga era mbayenze kuba olumu we batuwulira ennyo agamba onaakuba nnyo n'okyusaako ku ssimu ya taata w'abaana n'onyiga era ey'abaana n'onyiga paka w'oyitamu mubuuza oba enamukubirako nga nazisayibaganya ozikola ki ozikuba ne mugamba era kannemereko paka we baalukuba naye nga peace webale kubana mpisa mwebale kwagala peace agiba naye tumwagale walituuka maaso naye aligamba mubutuufu bambi bambeererawo mbagala nnyo mukama katonda abawerekere nga muddala teyanse nnyo teyanse ege mbadde nsaba mukama yantuma nzimbagabanye kubiri munze mufune byamuyiga muwendivire munsi Yes, it is. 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 Yes, it is.
bagabanye kubiri munze mufune bya muyeka muwendi fira munsi kabanja banjulira nti yasomesa kene kabani mirira mbasekerete ikumula mwe biro bino mufune wemwe wogoma choluba bulucha kuba mwe byabalema byensabula abachala mwena na bawala muje saba musembezo butebe kumpi olona tubagambe ko abami baffe abatuleka wonga bafunye akayimba kayise batwezimbe kati muri mutya mujebale mwe okubuza mpisa ya wano mubeba zabo kubolucha mwe na kuzibwa lugunjufu sendika kuba kwa chiyungu wamamwe bakuyambe kamanya oluganda age bigambo nina bya makulu munze bakakasa birimbula ngenze magombe Tuala bano butali bwenkanya mu makaje batuwasiza betukola nabo abasajja lwaki mutulekawo nga mufunye agipisi wenja tulidembira bye binji ekubisa mu ndongo sije tubyogereko wendi mukwano gwabanji leka mbagambe kona yetu swalo bufumbo lugendo lwababiri kyemmanyi eryate eryo muri yuga oyaba yafuka mulongo wo ebibawulo bye walenga Kayanziko, baby gambo tebiba chusanga Bambi abate wa bulimbe Aba fumba muri wa mikwano Dine chibozo chempuli labada wa batufu Kumami no mchalari yao Sabo nyano kule ndibu bichi suza tunutecho Obu fumba wanyu marulieta Kumami chayo gira no mchalabu otyo Na yefabalu no mikwano Ebintu byata musa twafunya obusole Ulira sose na bachala Echo kutandiko kukula chituja kukuba bakaze Omu wangwa tetu chabufako Tujoka na bami olo kuboli nesimbi Mwana mwe wasala nachi Anyali buju na tuzo ingira matumbi Ulira bidibi ya mama Abasaja bakoye vyo kulia wakama olu Acha kenda na lowoza Echigambo chokuwa sata chiraba kumakulu Abagenyi baffe bwe tumala okulya tugenda kwekubya bifaananyi n'omuyimbi omuomu one by one nga tufuna ekifaananyi mukitegedde ebbeeru yange bejja tugende maaso Yeta tayemama yekweno yuganda yalere yekanamye kambuzo no
chita wabono dokulere ngalolwa kanya chimu kukola nawe Yesu bino kuba bulungi wamale kabaseka balabikali sala wamukama chakubire yate baliswala namba kwe kanya chimu kukola Yesu bino kuba bulungi wamale kabaseka balabikali sala wamukama chakubire yate baliswala Kanyweze, ngamba kwe mama wange akero kui Nola vitigwa, kochono muwe mbenja wa manya musajia Akatalekeka, birungo na pisa biebiba satizabo Teriba doko Inoye saidi ya batata, okwa butambuza tuku manjibu tonde mumwe Na yoyo kwa funye wawe, ekate kumuwe mbenja mukiza kukuma Surprised in you when I
kukubela kumukutu kwa muzungu David nyesanga ku video ya bunyuma kutesa ya pisi aki nali surprised dena mubusa video wajitewa nenga ya jitateko wea ba incha abantu abali social media banji nyo balaba video yeyo na batani kukubela pisi aki mungere mkale zamani era muzungu David singa kwa ligaba awadi yomu kubantu waka dongo kama abandi sunya awadi kubakoze omulimu gwa amaanyi nnyo bapurizenta bonna tumulaba ku TV balimu omukono gwa muzungu David oyo sibo webale nnyo omulimu gw'okola webale nnyo ebali eddala kyamukisa mubi nti ensimu ebadde ekola emirimu egyo gyonna yabbiddwa enkoko njeru era yabadde ku mirimu gya kadongo kamu kwakusalibwa kwa amaanyi nti ayinawo gyalina naye kiwanti esobola okukola emirimu egyo so webale nnyo ebali eddala amannya ne dobozi ze Victor Kasirye from day one sibwe twasinka nebbanga ddene mpaka n'olwaleero emirimu gino tugitambuza tetusasulwa nnyo naye tusigala tugikola omukyalo ono namusinkana mu 2018 ngaggwako era nze nasookera ddala omukyaza ku muntu era mbadde mulaguha n'akafaananyi ng'akyali kawala kato yalina bidiyemu ya bunyuma kuteesa naye nasigala njizannya abayimbi bakadongo kamu okuvira ddala ku mukulembeze kikofiira baasooka mumuzalawa nga bweri nkola ya bakadongo kamu naye olwaleero kati ye muyimbi asookerwako tegekebwa ebivulu era nabadde ndaba Salama Dwini nga y'omu ku be yayise kinneewuunyisa kubanga baamukuba nnyo tebamulaba muka abuntu nga bamali Jack Kizito we yaseereramu Pisi Aggy n'ayitawo kati ye muyimbi gwe tulina owakadonkamu olwaleero era waliwo omusajja wange bamuyita Big Q wabeera Nakibizzi muntu wakadonkamu nnyo abadde tunyumyanyumyamu nkaawo ku byakadonkamu simanyi gye yakijje kwogera ku Pisi Aggy naga Pisi Aggy ayimba bulungi nnyo abulamu desi studio esobolamu mukolera ne mbuuza ati Pisi Aggy omuyingiza otya mukozi ya nagamba oyo mwagala nnyo okuba yanyumbira oyimba Uganda mu ddungu ne bunyuma kuteesa kubanga emabegako yalina obuzibu ne bakyala be alina abakyala bangi abasukka bwomu naye olumala bulima kuteesa lwamukolera nnyabo webale kuyimba nti olwaleero olina abantu abakumanyi ate nga gwe tubamanyi ate nawe webale kuteeka mu nnyo maanyi kuba kintu kino webale tongoza WhatsApp group zino ebiseera ebisinga abazikola nga baagala kugattaganya bantu wamu n'okuyisawo bye baba baagala naye olumu ate mu ababeera mu WhatsApp group zino muzoonoona ne muzikoleramu ebitali bituufu ekigendererwa ky'okukola WhatsApp group ne mukivaako ne mutandika kukola byammwe so nsaba ku guno omulundi kusajja Pisi Aggy mukole ekyo ekitatisezaawo WhatsApp group kyemanyi waliwo abataliwo wano naye mubagambe ensonga esinga ddala okubeera enkulu ya kupromotinga nnyimba za Pisi Aggy wadde muyimbi w'amaanyi olwaleero naye tannatuuka we tumwetaagira akyetaaga okwongeramu amaanyi buli woolaba omuntu yenna yenna akwatako ekyakadongo kamu musabe oluyimba lwa Pisi Aggy oba musimike oluyimba lwa Pisi Aggy aluwulirize kyemmanyi mulina TikTok accounts muteekeko ennyimba za Pisi Aggy ne waba omulabye ng'akyadde ku media house yonna wesemberera TV yo likodinge wakateke ku WhatsApp kajja muyamba okugenda ewala sibo kamanya promotion yebali nnyo kupromotinga mukyalo ono ntera nnyo omulaba emirimu egyo nagyo yebali nnyo kikolera ddala n'abalala mwenna mwebali nnyo mwebali ddala sobola kwebaza lusoki n'omu naye mwenna mwebali ddala nsaba okitakiseza WhatsApp group kigende maaso kyemmanyi yeza okuba sirimanyi kuba siriimu naye omulama gw'otekisa WhatsApp group kugende maaso naye ngaekikulembera kupromotinga muzizi wa mukyalo ono ajja kusobolera ddala era ajja kuba muyimbi w'amaanyi kimanyi muyimbi w'amaanyi kuba olwaleero essubo yaliko teri muvuganya w'amaanyi era yeetaaga ddala okubeera w'amaanyi mwongeremu amaanyi ajja kubeera w'amaanyi nnyo mwebale nnyo mwebale ddala sijja kusukaawo bugambo nyagadde obubeere butono olw'obufuna bw'obudde kubanga omukulu kimanyi si munene nnyo omuli bamutegesa ate omunene okusingako wano ali tujja kufuna ekyenjawulo okusingako awo ne mupromoti ne Pisi Aggy mwagale music we kimanyi wabeerawo obuntu obutono tuno oba butatambula bulungi n'obwo tebubajja ku mulamwa omuyimbi waffe tumwagale twagale music we ate tumwagalise n'abalala
osobola okwagazisa Peace Agi omuntu omulala oba omuntu omulala osobola omwagazisa muziki wa Peace Agi ebintu bibiri mu kimu Peace Agi mwagazisa omuntu yenna naye ate ne muziki we naye mwagazisa abalala kale muziki kagende wala ngerinnya lya Peace Agi terinnatuukayo olwaliro muziki wa Peace Agi alina gyatuuka nga tatuukanga naye ogwaffe mukyala eri erugazi Peace Agi ennyimba ze bazimanyi niyi tatuukanga naye n'omulaba tebamulabangako so mutte muziki agende wala ne wankubadde abatannatuukayo nage netuukayo muziki nga musooseeyo abamu abayimbi abagenda ne bayimbira wabweru w'eggwanga America London wa muziki yasookayo ye n'alyoka agendayo so nsindike muziki ate ye Peace Agi ajabeera muyimbi w'amaanyi nabo webale kuyimba webanyee balibetala ate webale kufayo kuba muziki w'akadongo kamu si mwangu wa kuyimba lwakuba nti ono ayimba akadongo kamu omulongooseemu muziki w'akadongo kamu akukyankibwa nnyo buli omu amulaba ng'atalina nnyo makulu naye artistic music woona asobodde omutuusaamu nga mulaba muziki wa Paulo Kafeero bwe yali Paulo Kafeero yakubanga muziki abigida abantu ne bamwagala nnyo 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 era ne Peace Agi kyakoze so mbasaba mwagale nnyo ne muziki tova ku mulama tova ku nnono sigala ku nnono eyo muziki ajja sigala nga wakale so mwebale nnyo mwebale nnyo Peace Agi Kwa wale kwa gala namwe musanyisa okundaba omanya Jamiru Kasozi nga bulijjo ekindese nno wano eno zeno nalowoozezza nti abantu betuwangala nabo mu kubeera nti tuli ku mikutu gya WhatsApp egyo tenneekakasa mu kwogera nga nneekakasa nti bamanye bw'aba alemereddwa tusobola okulaba mwami Kawooya asobola okwogera n'amatiza abantu naye olugave lugenze n'olusisinkana wano akakorwa niba tuswali za maaso naye ebi n'ebidungi byenjagala okwogera ku Kamanya promotion emitonotono okuva lwazze ng'azimba ekintu kino okutuusa wano waali Kamanya promotion etandise emyaka nga mukaaga emabega najja ng'akizimba mpolampola ekintu ekyo Kamanya promotion yasooka kukolera bwereere nga osobola okukola oluyimba lwo Kamanya promotion n'aluteekako ekifaananyi n'alusindika nga kasitoweera ng'oli wakadongo kamu Kamanya promotion ng'akikolera bwereere yakikolera emyaka ndowooza egiwera esatu najja ng'azimba erinnya lye so abantu beeyongedde okumutegeera Uganda yonna kwe yasinzidde n'awandiisa kampani gye bayita Kamanya promotion emyaka nga mwaka nga gumu emabega okuva lwe yawandiisa kampani eyo kampani eyo ekoze ebintu bingi Kamanya promotion kyemwekakasaako Katonda yali amuyambye nga ayina feva eri abantu olw'ensonga yali ayinamu ku mpisa era ayina empisa Kamanya ng'omuntu kubanga nze mpangadde naye emyaka egiwera 15 Kamanya promotion erinnya eryo erya Kamanya si yazaalibwa nalyo wabula nze namutuuma erinnya lya Kamanya tiina ensonga zaffe lwaki nze namutuuma era ayina ensonga lwaki anjagala nange lwaki mwagala Kamanya promotion agezezzaako ku promotinga abayimbi be mulaba abanene abayiseewo nga yeeyi kennyini yakikola abayimbi okugeza nga Sauda Baagala waliwo omuyimbi omulalaawo abakyala balinga basatu bana kwe bali ku maapu naye olw'okubeera nti abayimbi abasinga bwamala okukola bwati ebiseera ebisinga katera nnyo tunula mabega naye kasuubire nti kaakutte ku Peace Agi omukyala omutuufu era ayina omutima omulungi ate kwesuubira kukwerabira nti Peace Agi agenda kuyitamu obukoosi nkikakasa singa anaabeera ng'ayiseemu okusingako waali kuba oledda ayise Peace Agi gyakubye ttooki bwati alengerayo okitegeera naye bw'anaaba asinzeeko awo ansuubire agenda tagenda kwerabira uwa gye yayita era kyengezaako bategeeza nti Kamanya promotion eyo osobola okubeera oyinza okubeera weetaaga bbana ng'eyo gyolaba ne bwedde esingakawo okunene ng'emalayo emalirayo ddala ekisenge kino
kamanya promotion company yeye ikola sobolo kuba weita genko fira kamanya promotion alikola sobolo kuba weita t-shirt ngezo nga nyinji ba company ngeyo kamanya promotion omutukirira ebintu ebya alikola kamanya promotion customer nga weita gakintu kya ku promote nga kuongera yo wakuru kamanya promotion alikola nze nyina company inakatandikawo emyaka ngesa temabega bajita asika ogulamu habo grupu na nze director wayo kampani yo ngizimbye mpola mpola mu bantu aye na mukama nateka kama mafuta nenzi janja ba bantu nembira ngamba wonya na yo muntu agezezako okuntu ndeli abantu muganda wango yo kamanya ankolede bana ezinja uru ankolede t-shirt abantu ze bambala emabali bali eyo nakuliko asika ogulamu habo grupu era woboji sanze wonna wonna ne webera motoka ne webera pikipiki ng'etambuza eddagala asika obulamu habo grupu ebipande ebibeerako ne t-shirt ze bambadde kamanya promotion yabikola yankolera stika ezigenda ku macupa buli kimu ebisinga obungi Katonda yali amuwadde omutwe nga asobola okubikola ate n'afuna ka eyawandisiza kampani kigenda kuba kiyitirivu okusinga kaawo so tumusalire ekintu kigende maaso kitambule ate naye bw'obeera ng'olina bizinensi ogimuleetere tusobole okubeera nga tugenda mu maaso era nsaba PCRD obeere mugumu omutima gukubeere wamu ng'asula ku bwa wansi kamanya eyakutte mu kintu kino ate nga naye ayagala kuba abadde apulomotinga ababbaani ne bayitawo ate ng'omutima gwe ndowooza kangambe yasanirira kadongo kamu kamanya bw'oyogera kadongo kamu omutima gumubeera wamu kati geyakutte kuwa kadongo kamu ate nga naye gwayagala nsuubira ebbanga tono nnyo PCRD mugenda mulengera mbire mwebale nnyo mwebalire ddala olw'okubeera nti mwagala PCRD n'okubeera nti mukenyini nnyini nammwe mweyagala mwebale nnyo mwebalire ddala Jamiru kasozi gemanya asiika obulamu habo grupu Teresa, mas onde a caramba é viva ou mera, o manhã foi.
chido olia suza kakade na kera mungoko Lukumiru anunya vanevi vanyirize wa shiringisi Omuntu waba yeye rusiza teka mupepa Nganaba mivakala nyirira narine nusu abakazi wetira Uchalo linda zaka mese yoweba abajira mukasera ako mubango tunudde nya te bayina chance nene bayisa okubanga abayimbi abasinga amanyi gabagwamu olwensonga nti ebivvulu byali tebikyakola ate nga abantu baavu naye nze nakozesa chance eyo mu covid wakati covid agenda omwaka gwe gumu nakoleramu video nya nakola bunyuma kutesa mu gwokutano nenkola Uganda mu ddungu mu gwomusanvu nenkola kanyakola ne batezimbe Era bw'obanga waliko waliwo awadi ezagabibwa New Vision Group nga COVID yakagwako mu 2021 nga bawa abayimbi ababadde outstanding nga babadde babeerawo nnyo mu kintu ekyo abamu ba anti bwe balaba COVID ne basuula ennanga amaato negeevuunika naye nze nakozesa chance ey'okuba nti abantu bali waka nga balina okuntegeera Era New Vision Group egenda okugaba award mu kadongo kamu omukyala nalyomu alina award eyo y'omukyala eya yimirirawo mu kadongo kamu teri mukyala mulala nalina abasajja baali bana kwaliko omukulukazi we kapo kwaliko Osama Siasa olukaga kubeerako Jona M ne kubeerako n'omulala bamuyita Byekwaso omuyindi omukyala nalyomu era award eyo gye nina ewaka so nebagamu kama nti natandikira mu mikisa Gwe awali omanyi Katonda gwanawo awali obuzibu alengerawo omukisa naye gwataawe gwe ne bw'olaba awali omukisa olabawo obuzibu nze mu COVID mu kugoya abantu ate nalabawo chance empisa abantu baali waka nga amatu bagatuwa bagatadde ku mativi tebalina byakukola neŋŋamba kati wano nina okulwana buli omwandalo era teyandeka kyekimu so neebaza Katonda olw'okuba nti yantuusa ku ekyo so mu COVID yagenda okuggwamu nga nze nyongerako bwongezi maanyi ne kati okutuuka kati wendi mu byonna
mbasaba busabi buli ali mu WhatsApp group n'abalala abatagiri ng'oli wano oli wa dembe tukwaniriza sino oli wa dembe bw'oba ng'oli wano kitegeeza oli mukwano gwange tukusaba otwegatteko yadde nange sigibaddeeko kuba nange bajinga seeko lwaliro abagibaddeko weebali wano naye tukusaba ng'oli ku ssimu zino ze bayita eza seerezi ennaku zino mubyagala peace age wegatte ku gurupu ye n'abagiriko mwenna bannaye kye mbasaba kwagalana kubanga tekigasa nga muli mu gurupu ya peace age naye nga bw'olaba n'amagembe zayina ataddeyo ekintu tokomentinga toshiyaringa tolikinga kati omugaso guba gubuze ekyokubiri olina okubanga oli friendi we ku mikutu gyonna kubanga buli kyateekayo gwolina osooka okishiyaringa bw'oba tokishiyarinzani gw'osuubira tewali kitegeeza n'amagembe bw'alaba maneja Kamanya nga ataddeyo ayina oshiyaringa naawe bw'oba olabye ekyannamagembe kubanga mukwano gwo naawe oshiyaringe bagenda okutunulya Facebook ng'ejjudde omuntu omu bagambe kwizi ki ani ono ndaba abantu bamuteekayo naye yaani okitegeera naye oli ajja teekayo ekintu olw'okuba nti gwe ku Facebook toliyo era kajja sigalayo nga kaliko komenti bbiri ekyo nno bannange kiswaza ate nsusa omukyala ono mumulaba mukyala muganda wange omukyala oyo akoze omulimu gw'amaanyi asumbuwa abapresenta mbeere waka nga muwulira nankubira n'amasimu leero yeyita Sara enkya yeyita Jennifer enkya ne yeyita Jack naye nga ye muntu omu akyusa amasimu ndowooza abula nakugula bitooyi by'abaana bwe bagaana eri essimu n'akuba nze Jennifer mbeera eno kaleebe ne bamugamba oluyimba teruliiwo ogenda okulaba ku ssaawa y'emu ngazzeemu nti nze Jack naye ng'ennamba zaakyusa njagala ate asaba oluyimba lwanjawulo naye ng'omuyimbi asaba atya ogwo nno omutima gwe twetaaga ffenna omutima ogwo gwe twetaaga ababuulidde wano engeri gy'ayitamu okubeera nti ayitamu ku masimu abamu bagamba masimu mazibu naye ate ye kitegeeza bw'oba onjagala ate osobola omutuukirira kuba olwedde muli naye ku gurupu n'akuwulira akikola atya okubeera nga ye essimu ze zikola ziyitamu nze muwulira by the way lumu nawulira ne Sara Madwini ng'akambuwala agigwe musala bikibikibiki yalemerako abawo akayita bwedakika n'addamu n'asaba paka lwe yakuma oluyimba naye nga omuntu y'omu yalowooza bantu bangi ekitegeero so bannaye mweyongere okunjagala nze kyenyinza okubasaba ate mwebale okunjagala mwebalire ddala omwami oli nga bw'abagambye mu myuziki yenna wano mikwano gyange mu myuziki tebifaanana abifuna oyo omwami kojja wa Namagembe mumulaba yansanga eyo nga nina akayimba kange tekaali kakadongo kamu kaali ka bbandi n'okuba kati babaleeta okuyimba ku kyalo nange ndeeta akange naye yandabamu ekintu n'atandika okuntambuza mu bantu anzija wano antwala wali anzija wano antwala wali paka we yantuusa mu gurupu eyanzimba ate n'okwezuula okuba nti sirina kuyimba biri nina kuyimba bino mbyezuula ani naye ne ngamba bino byendiko birala nina kuyimba kadongo kamu era ngenza okukula kwe bayita okusajja kulanga ndaba byansanga ndi kawala akazanyira mu kuyimba bannange abantu abalina emitima ababeerayo mu byonna mwenna buli ali wano ayina ettafaali ddene lyazimbye mukulu bano abo mubalaba kati omwami Kasozi Jamiru Kasozi Jamiru muyimbi juzi wano yali akayimbira mu maaso g'omutanda mu Bulange Mmengo nga mulaba naye kizibu nnyo abayimbi abasinga tebeeyagaliza omwami oyo omulaba ali mu postinga ebintu ebibyo ogenda okukebera mu bya postinga nga postinze peace age naye nga tuyimba music ekika kimu fenna tuli mu kuvuganya fenna buli omu alwanira mulyango okukola ki kuyitawo naye ekyewuunyisa nti ye ate alekayo ebibi ogenda omulaba ng'ataddeyo byange ekyennaku ekyewuunyisa lumu nali musudde ne mumbi naye nga nali musudde ne mumbi omukyala ng'agamba owaye sigaza peace age gw'osiiba owaana nankubira n'agamba eno bitabuze natwala obuvunaanyizibwa omukazi ze namuzza mumbeera namugamba naye omwami nze simwagala mwami ayagala muyimbi tayagala mukazi nga nze ayagala gwetereera naye musaba tubeere bamukwana ate naye nakkiriza naye ng'ebintu bwe bityo abantu okusomozebwa tukuyita mulowooza lwaki muyimbi munnange yandibadde ayitamu ekyo kubanga anjagaliza bannaye omutima gw'okwagaliza mulungi mwenna munjagala munjagadde Muzungu David simanyi kyenyinza kumwogerako bambi simanyi twafuuka baaluganda twava mu kubeera ab'omukwano olwo Muzungu David nze okumumanya era mu eyo bbiri abiri
na ina presenter kwa nasini kilo viimba luangu presenter angali kumukutu kwa mwami oyu na ngamba wanawali wa WhatsApp group echa sinzobu nene mbaka dongo kamkonzi yani timuzungu David ya ina WhatsApp group na anteka yu na soka kubanga simo tegera na imu zungu David connection zankole de nyinji nyinji ngabo chitegera anti nyinji kwake dokwe zula nga tuva saidi ya mufena tuwa sarachiro kutia mboganda ngamba katifunye mwanyi na zomuru jera kwa nabo batu dena mwakunti mbi yela nanti atimba niko ngamba kati nemuita nifuka ba mkwano na jana antimbi lukumolo tetuwa diviza mpaka sawa ya aliru so muli muntua na alinuwa mugaso buli muntu mufito mchimanyenta inuwa mugaso jendi ngabwe muze wenjagala mfuke aromu wendo jendi mbio nabuli omu dala bana ya mwebale kunjagala manager kamanya doyo sina vya kumogira kukubanga urugeda cha inalunene jendi ya kaluta angikamula banga alina chakoze na Yesu sekuru wange manyi nti yakatandi kata chakola binji kubanga tumwetaga tumwetaga ne wano wetuli singa siye tetwandi kozeki tetwali bato ekirowozo chava kuye nokusoroza abantu bano bonna banange mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale kunjagala mwebale byonna ndebaze ntya nze ngamba mwebale temuyinza kumanya sanyo lye nina na ye mukama abansasulire abajagalire bye musinga okwagala buli omu mukama amuweso kya singa okwagala mbula nayo kana ino bale nyo mwebale nyo ddala galo fans za nyo mkolo mutako ubeda kamera mani sinda kukwagala kusala kiti ya